tutunde. Musande mwende twajja wano ne tusaba ne tukaba ti Mukama tuyambe. Then olwaleero tugambe nti katulage nga tusaba, nga tusinza, nga tusina, nga tulabisa Ndere Cultural Center. Ndere Cultural Center yatandikwawo Oluganda kubaluga festival Rwanjezi, era tusuubira okuba naye agenda kubanga atwaye ekigambo. Oyo omusomesa asomesezza bangi nnyo, abamu bali international batulaba, era kyetubadde tubeera ne UBC etutadde on stream yakuŋŋaanya na traininga naleeta abantu batebalikwakitekujja mumaaso. Mujjeko mumaaso kwawo mubalaba bakami, mujje mulabise lunaku lwakulabisa, lunaku lwaki aba kulabisa. Babalaba banabalabawe soene mujje mujjema. So bano bantu baffe bagenda kuba batuyimbira, bagenda kuba batuzinira, tugenda kuba tuwayo obujulizi, tugenda kuba twogera nga tugamba nti kalicha yaffe nkulu nnyo teinagenda. Mukama yeebasibwe. Mukaseera kano tugenda kusabako tulyoke tutandike batereeza, tukikwasaganya mataala, muziki, ebivuga. Yes, nga tutandika bwetyo katusabeko. Gamba nti ayi Mukama, tutulo tuzze tuli mu maaso go, tuleeta mikono gyo omulimu gwa Ndere Cultural Center. Tusaba ogukuume mu kiseera ekizibu ennyo nga banka okusoniya bagamba bagitunde bagifuulemu petrol station oba ebirala byonna. Tusaba otuyambe esigalewo erife abaana baffe n'abazukulu baffe bongere okuwa ekitiibwa mu linnya Yesu tusabye. Amina, amina. Please, you can start with some music there, and then, but can you be seen from there? Baba Lava. Aba kamera, to balete maso balio kawo. Are they okay there? I want to encourage you, call somebody. Kubire simu. Gamba balaba jeba labe. Nji, ochimanyi Ndere Cultural Center, eliku UBC. Jewaba debagano kutwala. Tuwe kusabu, tuwe gateko. Send an SMS. Send a message. Join us. Pray for us as we raise before the Lord Ndere Cultural Center. I think that's good.
Woo!